Ronaldo Kumu ononga wa miaka 36 n'abaana be basatu emitima gibeewanise oluvannyuma okukaba temanti wababadde begeko oluba tewakyali waabwe. Wano ku kyalo owa mu Gombla ye Apa mu disitulikiti ya Amoru, Okumu n'abala 6 basula bakukunadde nga lumonde mbikata. Kigino dan karmageti kacoke batusanze nga tuli mu lukiiko ne batukuba emiggo era abamu ku ffe bafunye ebisago eby'amaanyi bapookera mu malwaliro. Ekitongole ekivunaanyizibwa kukuuma ebisolo ki Uganda Wildlife Authority nga kiyambibwako amagye ga UPDF be bagambibwa okugoba abantu mbu beesenza ku ttaka ly'ebisolo. Oluvannyuma lw'okutegeera nti bagenda kugoba ku ttaka ku babadde babeera, basazeewo okugumba ku luguudo oludda Adjumani balwanirire ettaka lyabwe. Mu 2005 ekitongole ekikuuma ebisolo kyakola endagaano n'omusiga nsimbi Martin Bruce okuva e South Africa ettaka likolebweko omuzannyo gw'okuyigga. Bano baali bagezaako dda okugoba abantu bano naye ne kibalemerera mu 2013. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti ya Amuru James Nibusoni Kidega kata abantu bamugajambule ku lwokutaano ng'abantu baagala annyonnyole lwaki gavumenti yasindiseyo amagye. Wananchi putting roadblock everywhere and you don't understand, it becomes what difficult for the state to manage their people. Wabula ono atanenyeza bannabyabufuzi mbu bakuma mu bantu omuliro. The problem is they are not explaining to these wananchi about what is the issue of the land. They are saying they are taking their land, which is not quite different. I feel worried. Why do you survey it? The land in between Madi and Acholi. And then are you surveying the whole districts of Uganda, or that one is only going to be done between Madi and Acholi? And what is the interest? If there is interest concerning the land of Acholi, come to Acholi. Buchanga luta luka kanambuchika kono. Enkayana zeta kazafu kazabuli lunako. Era abantu bangi bazifuniddemu ebisago. Atabalala bazifiriddemu demo.